Era nga omuyimbi Jose Chameleon bwe yagamba nti eno dunia etumaliramu bwereere. Kyaddaaki era nga tukyali ku nsonga z'omukulu Jacob Oulanya, ffenna tumanyi nti essaawa zino mugenzi era nga omulambo gwe tegunnatuusibwa mu ggwanga erya Uganda. Naye ate kyaddaaki famire yo nga yo ey'omukulu Oulanya kyaddaaki evuddeyo ne frontinga mutabani we asobole kubanga adda mu kifo eky'okubeera Omoro County MP. Era mu mbeera eyo okutandikira story eno nti ffenna tumanyi nti famire y'omukulu Jacob Oulanya essaawa zino eyafudde oba eyatuvudde ku maaso ng'era ali side za wali mu ggwanga eri America olw'ensonga nti omulambo gwe tegunnatuuka wano. Kyaddaaki famire eno yavuddeyo ne frontinga abantu babiri oba neteekayo abantu babiri okubanga beddiza ekifo ky'okubeera ba Omoro County Member of Parliament C. Era mu mbeera eyo omukulu ono amanyiddwa nga Jacob Oulanya yali speaker ow'ekifo kino oba yali MP ow'ekifo kino okutandikira mu 2001 paka 2005 ng'omukulu ono yatwala ekifo ekyo. Era yaddamu okulondebwa mu kifo ekyo mu 2011 era n'abeera nakyo n'abeera mu ekyo ekifo mpaka wavudde mu bulamu obw'ensi eno. Abamu ku ba family member ku kyalo kye nga ba addressing media bavuddeyo ne bagamba nti omukulu ono amanyiddwa nga Oscar Labeja ngono abadde kizibwe ow'omukulu Jacob Oulanya. Kyaddaaki yavuddeyo n'agamba nti Oulanya abadde ne plans nyingi nnyo ez'ekifo kino oba eza constituency eno kw'otadde ne Northern Region yonna. Era omukulu ono Mr. Labeja navayo n'agamba nti plans zino zigenda kubeera ziteekebwa mu nkola, teri plan n'emu egenda kufa olw'ensonga nti bataddeyo ba family member babiri oba batabani be basobole okubanga beddiza ekifo kino. Owulira era yavuddeyo n'agamba mu bigambo bye bw'ati, "The family has two potential people who we really think can represent us. One is the son of the late Oulanya and another who is serving as the deputy resident district commissioner in one of the districts in the Teso sub-region." So bwatyo bweyayogedde n'agamba nti era I declined to disclose the identities. Era yaganye okubanga identities oba abantu bano abadisclosinga eri ensi okubanga ebategeera. Naye agamba nti famire ejja kutuula wansi basoke balondeko baani abagenda okubanga babayambako okukiikirira mu kifo ekyo ekya Omoro County. So mu mbeera eyo webityo bikyali bo batunuulidde okubanga bateekayo omwana w'omukulu Jacob Oulanya. Ebintu bino oluusi biba si birungi, ebintu by'ensikirano bino. It's better ne mufuna omuntu ayina obusobozi okubanga ateeka embeera oba afuna engeri gy'aterezaamu constituency eyo okusinga okubaawo engeri gye bakikolamu nti olw'okuba omukulu yagenze bateekewo mutabani we. Kye kimu ekyali ne side zeri ewa Mutebere nga bagamba nti ennyumba eyo ebeera eya gavana yenna ow'eggwanga yalina obbamu eyo ennyumba. Naye ate omukyala yali agamba nti gavana engeri gy'afudde ye kyasaba bamulekere ennyumba. Omuntu omu era n'avaayo n'agamba nti era kitegeeza ne muzeeyi w'anaaba afudde ayinza abaana be bayinza okwagala ate otusaba state house tuzibalekere, ovukitibwa tekikolera ddala makulu. So mu mbeera eyo webityo webikyali, naye nga Oulanya embeera ekyagendera ddala mu maaso bwetyo tannatuusibwa mu ggwanga, naye nga abantu bakyagendera ddala mu maaso
okubanga bakungubaga. Abamu mukungubaga kuno batandise okukoleramu ensobi. Mwe mwabadde nombulu amanyiddwa nga Chief Justice Owinyi Dollo eyayogedde ebitakwatagana naddala ku Kabaka wa Buganda. Story eyo ngitaddeyo osobola oyitayoko naawe n'ogyerabirako. Kugamba nti oli ku Pregen Media, likinga, commentinga era osubscribinga.